bwebanga emmotoka nga bandetedde emmotoka nga tetambulangako kyenyinza otandikirako nyinza tandikira ku charging system, nyinza tandikira ku battery yaayo eri mu mbeera ki, kuliko omuliro oba tekuli, yo ekola oba tekyakolera tekyasobola kustoringa voltage. Awo nenkeberako ku alternator yo eri etya nga ngitestinga. So awo nsobola nkeberako ne ku mipiira gyayo tire pressure inside the tire ali atya, mulimu omukka, kubanga mu maintenance y'emmotoka bye tusookera nnyo ku battery eri mu mbeera ki, ne tukebera ku mazzi mu radiator gali ku level ki, nenkeberako ku oil ali mu mbeera ki mu yingini, soka nkebera ku oil wa yingini ali mu mbeera ki, ali wansi oba ali waggulu. Nkeberako ne ku components endala nga eziri ku yingini, nga yingini esobola okubeera nga ya petrol oba diesel. Kati ngene eya petrol sobola okeberawo ku gundi ku spark plugs zino ziri mu mbeera ki, naye nga namaze dda okebera battery ekola oba tekola, kubanga battery yange esobola okubanga eriko omuliro nga yingini ekurankinga naye ng'epipira. Kati ekiva mu ekyo esobola okubanga epipira, ebireetera emmotoka okupipira bingi, naye bye tulina osookerako nga makanika kyolina osookerako, osooka n'olowooza ku mafuta mwegali oba temuli, oba mulimu matini oba essempewo, olowoozaawo ku plugs zino ezisuula ezookya spark plugs. Osobola okubanga spark plug emu ya number 1 oba number 2 nga teyokya, kitegeera ntya? Battery yange mba nkizudde nti kuliko omuliro, nzirira nkurankinga yingini eba ekurankinga naye ng'eri weak nga terina maanyi bulungi. Kati nenda nkebera ku buli spark plug nga nkebera ng'eri mu kulaninga. Spark plug gyenjijamu yingini netakyusa sound, spark plug gyenjijamu yingini kati ngeno spark plug ya number 1 gyenjijamu yingini netakyusa sound, kitegeeza spark plug teyokya infu. Bwenjijamu endala nekyusa sound, kitegeeza eyokya. Kati emmotoka eyo nsobola ogikeberako ku bintu nga nozo zaayo, nenkebera ku belt yaayo, kuba belt esobola okubanga nga ziri weak oba nga zakutuka oba nga aleegulukuka nga yeetaaga kuleegamuuko. Byebyo byenyinza okukebera singa baba bampadde emmotoka ng'erudde okukolwako, kubanga ekisinga obukulu kyakukebera yingini eri mu mbeera ki, ebisigadde oba oliawo kiyinza okubeera nga bagimpedde nga ngisanze wantu ng'ebadde tewali garage, tewali byuma byetaagisa, nga nina osooka nenkola maintenance esooka nsobole ogitwala ku garage ewali service esingako